Enguzi nze siri ni mwogezi wa government His Excellency wadenga mukwano gwange neta naba kumpa kubera nga nza mwogerera naye ekifaananyi ekyawamu nti ffe ng'obusiraamu tetuukiriza buli ake tetuukiriza buli azaamaanyi ekintu kya public kibeera kya public nze singa nga regional kazi ebbiliyoni y'esente ebezze wano okulaakulanya ekisaawe okulaakulanya emizigiti nze ng'omuntu omu ningiteeka mu nsawo kaakati emizigiti gyonna gino egigenda okubeera nga gifuna obuzibu nze agenda okuvunaanyizibwa kati okusinziira ku nsonga ng'eyo akasente akaba kazze biliyoni ng'emu esobola kugula bitanda bimeka mu malwaliro esobola kugula ddagala lyenkana litya gw'omuntu omu ogyezizza n'olwekyo nze naye ku lwange ku lwa Uganda Muslim Supreme Council si ku lwa gavumenti kuba siri mwogezi wa gavumenti ku lwa Uganda Muslim Supreme Council naye ku lwa His Eminence Mufti wa Uganda tuvumirira ekintu ky'enguzi ate bw'ogattako Interreligious Council of Uganda nze gye ndimu nga chairperson wa Eastern enguzi tugivumirira ne sikuvumirira era tusabira taata His Excellency President w'eggwanga Allah amukozese abali ake n'abali azaamaanya abatujjireyo abeerenga abatulaga nabo bennyini abali ake Mukama Katonda abakozese bamanye nti kye baliko kikyamu bakivuyeko era ensi eno eryoke efuna emirembe nze nga munaddiini nkubiriza bannaddiini bannange abantu abo tubabuulirire abantu abo tubasabire Mukama Katonda subhanahu wa ta'ala abaluŋŋamye kuba nze nga munaddiini sirina komera nze nga Interreligious Council sirina mundu emundu yange kigambo kya Mukama mbagamba bannaye mbakowoola mudde eri Allah bye mukola bikyamu tuleke obuli azaamaanya era mbasabira Allah abaluŋŋamye abawejjana njagala mwenna muluŋŋame mudde eri Allah. Amen.